Omukunja. Yo. Kyali kitya naye? Kingi kangende nawe Uganda, awaline kube ligenda mukulu ensenene zigwanga sike. Tata wange ye muzeyi Kyagulanyi yagaba vize zigenda mukulu Tag TV. Ikya. Ne Kingi Sheebah. Kavasi kaliko zikagamba katya? Mimi. Nawe wetu kunda. King Sheebah ne omukunja. Basa Bible. Si Bible jolina. Zembuza ojisoma. Obango jitereka mitwe tweyo. Echo no chakabi. Kale jisome mukwano. Oliwono kufa. Ne omukunja osoma Bible. Chibanga tukubya akayimba. Bible je yo ku TikTok eyo muchachi. Eyo muchachi. Eyo muchachi twaji soma linga tugenze wabugembe. Mhm. Twaji soma yo na jisomera da. Mhm. Tubade tuchali wano. Nga tulabo tusazeeko. Mwana Tag TV. Tag TV mwiri lyalale ku bidone bya bavubuka tudira nyo kuzembeya. Kati nabaddawo ne bankubira kaka simu ne bangamba mukunja kingi ali wakonze byalyawo. Naffe ne tugamba katusaleko mwana. Kingi Sheebah tukubye wali tuni. Kingi Sheebah omumanyi gwe mbaze kata musanze mu matayi muge. Dobozi mwiri lyeri lina basabwe. Nimba chilo ya gara, nuwa, chilo ya gara, bawe. Zawa nchune baka mina nuwa, nuwa, chugulile. Kaliya, ule. Chamazima nsenyu, senyu uli omka. Chakali sabuli mutu. Uli mutu mkana senyu. Leo nange Sheebah mpade vaibu. Tupade no tulieri wagulu na tunyumia mamanyi wangambe. Tupachu siza kavili koka lava. Nemu gamba ya kavili koka kekali. Katabu. Akavili edi mutuweye ya kasazi. Edi mutuweye ya kakutu. Nange. Kwa kingi yo mamanyi. Mwajeno mbanya ye. Kasitani kagenda kuswara ye. Ngakala ba Kingi Sheebah wali wona wona wona. Kwega guno mwaka tutulina ayo nteka teka ya kuba umuzamu. Guno mwezi tu ingide kwa kubiri. Kingi Sheebah agenda ta singo ye. Agenda ta kayimba ke. Beni. Nkusabaji akola bulungi. Nkusabali hati. Nkusabali kiri ya wala. Gwe mkwano neva kusika kenziro. Neva kuwa nebipo. Ewange kwesi ganga piro. Nebo bawa kuruani la muntalo. Wadeva singa po kiro. Eno kaku yisakati. Mburunji nyo. Tagiti vimanyi mwana mwebali kubeda nda vienabi vyo. Neva nazi. Mwajanga basaga na henga dalamuli kwa rari. Eno tujite duo. Ne nange mukusoka nno byalira bya kusaga mu kubanga nze kigendelwa kyange ekikulu kyali nti Sheebah ave ku kkubo afune just wasula n'ekyokulya just kati ate wetumala otandika eyo process bulaani noyo Mr. ABC najja ne bamutwala ku byeddaga kati n'otumulamu ng'ogenda mulekawo wabula kati ate nga era waaba ayimba obiwulira nga si byakkaka obiwulira nga akusabula ayina eddoboozi si byakkaka alina Sheebah. Eba yo mtu ngo mraba mukaka ye. Ne kati bya Sheebah birabanga. One King Sheebah hayo. Wala gina horizon. King Sheebah. Twale tuliyao nga mukunja agamba nti booking zitandise ne akasente kachi ali katono. Asalamu kama jamu wa sente. Sente ze yongere kuzeba booking. Yongere okufuna. Mkunja wana inenge jaku designing amu. Chonzi erangi musanyu. Chine chigato chila wa Sheebah. Chamanye nyo. Ni musanyu nyo.
Akadresi ko bannanga. Naye mukunja, omuntu ali eri ayagala okubuuza nti kingi Sheebah nti obuntu bwonna obukwatagana pinki, redi, bwe bumunyumira nze ebiseera ebisinga design za boutique yamutonderayo nga kubanga pinki redi. Kiri kitya? Kati waliwo ebintu omanyiza obulamu bwange njogera ekituufu waliwo ebintu byensobola okugamba nga nange simanya webijja kati kino kitatayo kiraba sisobola kugamba oba yakijje wano oba yakijjewa nze nkedde ku makya nabaddeyo nga ngenze kunywa biragala byange eyo ase ngenze omulaba nga ajja saa zibadde nga mukaaga nga yeesaze eno dressi nange nga mubuzi adressi ogijjewa nangamba simanya omukyala ali ku ntebe biba dressi oluba eno walugye Luwero, deti yawe bajiwadde ndoza abe ya jirina, sina manya deti yawe. Nengo rede na watu kutude na voya daka sendeka, wakache kava deka tono muko. Neka tupala, chisinga koko, bovano tura, uwe nseku. So kujeno manya kuno mwaka ya. Chirunji babira benge vyo kusaga, kumkomelelo bagambe, yali no vya kusaga, yali no vya kusaga. Anaye, King Sheebah. Obugamba obusemba King Sheebah. I'm going to go to the house. Tandika, omulamenti kawalekere saala eno. Sheebah, igira zaidi. Anzi tonte kamu kamera kansaba nga tonte. Eh kale stade mu kanji jeko. Banja de mu nyoka mira, mu basala, anti mbubaga mambo ye sala ya tana ene batamanya eh. Tibe bakolera, muri mukadde nnyo ye sala ya gaba amineda. Ne wange sokolo okubera ne saba. Okay. Kale che chintu cha nnuma. Ngoga masi de bawuliza sala ya. Nga lwaki tebajiwuliriza? Kati nze toginsabidde nga nze nange Sheebah ningi Sheebah omazeemu amaanyi kale nsunja akatalekeka bazi bakomye saala banyumye saala Sala si akwetegekera Sheebah abadde agisumudde ngambye nti munnakandi. Agambye egendeddewo. Wakuwera woliira todda mukwetegeka. Toddawo mbuka neetegeke. Anna. Omukulu adaga mbali n'ebizibu omusabireko. Naye tali kuwulira. Waka,